kwe kukumia obuganda chamanyi tegata andika na banji na ye kano kabonero akabalaga titetwe chidi sika tuwe chidi lide netugani soke tukunganya abantu mitwalo chinana tuwe tunatambula singa chidi tuchituse so abali yeyo mwena mugume abali yeyo mwena mwambala amanyi abali yeyo mwena mube bavumu abacha mube bavumu gosibe busoti nenywera ogisiba kirwanyi nga bwe nkozi ogisiba nga tesobola kusumuluka nembeera yonna ebikoyi binywevu inamba saba bakyala tweyunge ku bavubuka bakyala bana guno olutalo teluliko muvubuka teluliko mukadde teluliko mukazi ensonga kabangala ensonga ebaddetya obadde omaze otutuuka oba obadde tonatuuka tubadde tutuuka abantu badde tusa waffe twasazeewo tugenda kukola kimpowooze nga katikkiro bwe yatugamba nti tukole ekintu oba ekintu okikkiririzaamu nga tebakikkasa okeera bukeezi n'oganze kata ndage obutali mu matuufu lwaki tetwajjidde mu mutuufu kibi nnyo okubeera nga buli kimutu tukikola nga abeekweka nokuba nga tetuyirako nekyova tuvudde tubadde tutambula misana kyere naye okulaga n'okuteeka ku ttaka lyaffe obunyiivu bwaffe n'amaloboozi emisinde egyo buli bwolinnya ku ttaka kitegeeza ttaka lya buganda nkulaze nti ŋŋenda kuwandira nkulaze nti siri mu mativu nkulaze nti sijja kutiirira era olwaleero abavubuka ffenna abakulembeze abavuddeyo olwaleero tetutadde emisinde gyaffe era ettaka lya buganda li omukyala tugenze wakazi kazi we basi oli otya kulikayo naye bakutadde kabangali bantadde kabangali kubanga bwe bakikola ekintu omuntu omu bwekikkiririzaamu awamu nange babeera bantuusizaako mulyazaamaanya so bannange abatuusiddwa mu mbeera eno manyi nange kibadde kinkwatako butereevu mu ngeri fanaganako bwetyo naye nga manyi gwe guno omuwendo gwe tulina okulabika nga tusasulira kule eggwanga lyaffe fenna fenna tukimanyi nti buganda bwe bayuuga buganda bwe bateteredde obukoosi n'eggwanga lyaffe uganda libeera lirina okusomozebwa okwamanyi naye olwaliyo tufunye essuubi bwe tusinkanye katikkiro wa buganda tufunye essuubi n'okuba bakumuti oba oli awo ensonga semasonga naffe ng'abaana ba buganda zitwadde olunaku lwaliro zinaateekebwamu ebirowoozo ebinene ngaolukiiko lwa buganda lutudde n'ekirala tukoze ekyafa era kigenda sigala mu byafa ntigenda kusa omwezi abiri omwezi ogw'okkumi omwaka 2022 abantu abakulembeze n'abakulemberwa bonna beegatta wamu ne bavumirira ekikolebwa ebitongole ebikuumaddembe birina okukuuma bannayuganda ne bavumirirwa ebikola ebyokukwata abantu n'okubatulugunya mu ngeri efanaganako bweti tulowooza era tukkiriza eno egwana okubeera nkola erabula abalala bandyagadde okulabika nti bakola byebimu tulina okukkiriza nti mumeseji yaffe obubaka bwe tusindisa olwaleero bugenda kuyingira mu matu gaabwe ate butule emitima gyabwe nti bwe mubaako okusoomooza kumutuusa ku bantu mu ngeri y'obulyazaamaanyi abantu ba buganda abantu ba uganda tetusobola kusirika era tujja kugenda mu maaso n'okukola enkola efaanaganako bweti oba oliawo n'okusingawo ate nga tuyita mu mirembe okulwanirira okufuna n'okukuuma ebyo byennyini bye tuteekeddwa okuba nga tubeera nabyo batugambe eri mu mbeera ejjudde okusoomoozebwa gye twatandikidde kawempe ku mbuga ya mituba esatu enyininyini we twasingudde paka ku bigere ebituuse wano nabagamba nti tujja mu kuleeta obukulembeze mu kawempe south n'ekitundutundu ku kusoomoozebwa kwa uganda kwonna so bannaffe abali emityana yo baba bakoze be batyo abali ewamukwenda abali amasaka mbuddu n'abalala geemaanyi ge tulina okulabika nti twogerako era bwe bagamba amaanyi g'abantu baali bategeeza kino kyennyini kyetuliko olwaliro kawempe olwaliro ensonga z'okulonda twagadde tusooke tuzitaye ku mabbati kuba tosobola kwogera ku byakalulu k'ekawempe nga buganda eyuuga so abantu b'ekawempe ensonga ezo olwaleero tugamba tukozesa obuvunanyizibwa bwe tulina okulwanira bye tukkiririzaamu tetujja kunyumirwa kugenda mu paalamenti ng'obwakabaka ng'ewaffe amayobwe gatukuba so ensonga eziriwo olwaleero si za byabufuzi ensonga eziriwo za kulwanirira nnyaffe ate si buganda yokka era munnayuganda akitegeere luno olutalo terukoma wano mu buganda n'omuntu ne baba ng'ali busoga ng'ali azaamaanyiziddwa bwe kinaagwa ettoolo tujja kugenda tubalwanire because fenna fenna tuli community tuli abantu abawamu tetusobola kusirika eno ntandikwa butandikwa tugenda kuba nga tulaba ntiekirashuwa nti uganda ne buganda tetugenda kukiriza jjogo libadde ligenda mu maaso era eno entandikwa mukirabye nti tutaddewo embeera ate etali yakuba nti kulwawo obatyagasa mukiwabula embeera ey'emirembe nimulabye obatidde so njaga okwebaza ekitibwa kutukiro nti amaze nakakanya abasajja bamusirikale badde bagezako okututekako embeera nga batugana okuyingira ewaka kubanga fanel tubeerawaka.
kamutano kwa pinda lile wewe atubwa ya kateka wambira na ya kakanye na wasipe waka kanye na kutukiza na tingye so changa kutukiza na Uganda tutandika butandi sichi mtukenda kusikiza tuko ye jongo gafa mafubu kaka tichisera tuchie kwa atile muku wanga lasa wasajia kamaka umulembe guna kutukwasa so that's why chogua tuwe kuhunga mafubu kawanji nyonyonyo banafa mamu babu sibia na tuwe kumekwe shi ya kuchukuru winga hapu na go baba jeyo nechi ya tuwa kupita wana kufuka mwana mwana wachari watu wacha limu kutitira na kweyo kuwanga faba gini mwini kuwanga wino kuwanga tutuwa hivini kuwanga wili mwini sile mwiba wini kusita kuli koti mfunze umanya tuwe na mwina tuwe mwina kuchogora wa tutuwa mbade mwina tayi tutuwa mbade koti ya tusibia kwe cha chitegeza kuwanga kungu baga kungu baga kungu baga kwa wanti Uganda kwa mwini kwa kesi kwa mwini kwa soka tuvude nga faba kwa mwini kwa Uganda kwa mwini kwa mwini kwa mwini Atasi Uganda kwa kawala na Uganda yunga tu itabu mbuka inda wa Uganda Yunusu wa siya Uganda yuka wa nasura ya kwanga Yukuraba ntini wa masaji wa mbatu joze nyo Kino wa chikola bazi wa chikola mkingdom zezenja Uroma la wachimako le busoga ama wachimako le mwa Renzuru Bazi wa vikula mbuka inda wa Uganda Tuino kuraba ntitu okula mbuka inda wa kumbuka wa Uganda Yukuraba ntia masaji wa nene wa respect inda Kalicha Uwanga fe kundi masaji wa kalicha Kutuli ya kiza masaji wa nusima ywa bava wa Tila wa kalicha chitiwa mu Uganda katina fa nabuka Chituka katako kuraba nstukira wa mu kuraba antikrispeyo ndio nature yake yote kwa zamani ya Uganda. Kile tutisema bia fuzi yes is a present one that we chakula ni sentamu ya fuzi yes. Ndio tutisema bia fuzi kwa wa hizo mama mbili, basi bia fuzi tu bia fuzi kwa watu tuna nko fida yote tutakuwa na tutakuwa na simu na yuna yuna ila kama tutisema bia fuzi tuzema mshonga za bana kesho kwa zao. Chino wen kubiro mulanga buli mvuka ina jali. Ve mtu dogo ndio kwanga mwa bali nokulidwa alira ndio kwanga yamma. Kimuroza tuwalo mutagendo kuvelia babwani. Mwe mbutulo, mzukuke, mjetulo wa wenti tunuhuru kwa hana. Mzako uchi, mwomaliliza. Mzako uchi, kukena batu wa gamba kubanga watu wakate kula batu. Kukate ni naba kule mbeze wa madini, alina watu watu wa yu waka wafu. Kwaka tuwebiatu use, tugea kukida kwa sekita ya na yonla. Katu waka kukida wa madini, naba ino kubayo ni wende na kusongeni. Kutukia gaba watu wa titi, naba kwa sirika. Ine guango weliatu use, mbuma ino kubayo, naba kocha yongela, aletu wa vechi za chitubelo kubanga itali ya wala nyonyo. Mwela kulaba, mchimengo kubanga. Amani.